It is the final channel, Be In The Know. Eddie Kenzo makes history again. Oluvanywa lw'okubeera nga azemu na appearinga omulundi ogwokubiri ku Times Square, Billboard Times Square eyo. Billboard eyo nno si nti buli alina product alangirako. Billboard yabasita kubanga okugirangirako olunaku sente mpitirivu nnyo. Eddie Kenzo lwe yasooka okulabikako era nga ye Munnayuganda eyasooka okulabikirako. Eddie Kenzo omulundi gwasooka ogenda ku Billboard lwali oluyimba olwa Monique Seka, Misua. Misua, oh mama, Misua, Piri, Misua, Misua. Nga njimba, nga mayinja, Misua. Edowozi lija kuterira. Misua, na yate muna yewewe. Fawla baku biru bodi na yewano tetuwa luzina. Wano tuwa yetu zina, amde muyayu. Kani daba, se nga muyayu yali kubiru bodi. Yana jemi unya unya, endo vya bakate wana bi unya unya. Esa weno, oluimu olu kubiru bodi ya Uganda. Baluita bakawa sa java nyuma bakawa sa java sinwa bakawa sa java nyuma bakawa sa java sinwa wa bakawa sa java sina mumu watu muulide chi bakawa sa java nyuma ninga gwe go mulundi Eddie Kenzo gwe yasoko kulabikira ku Billboard eyo Times Square omulundi ogwo kubiri Eddie Kenzo era chikoze ngatena bayo mu na Uganda alabikirako simanyo ba Bobby Wine alabikirako. Nina chingamba anti Bobby Wine yaliko ku Times Square. Na ye, wemba ni mchamu osobola okungamba mbu teyalabikirako. Eddie Kenzo achikozo mulundi ogwokubiri. Era mubuyimbi. Era nabera omuyimbi. Omuna Uganda asoso kola albumu ye. Solo albumu. Made in Africa. Yajiron chinze wike wede. Ngedire roje tulimu weekend. Monday is the first day of the week. Made in Africa. Ngediko enyimbe zenja ulo. Ye album ya Eddie Kenzo esoso okulabikira ku Times Square. Ye nga ye Eddie Kenzo omuyimbi omuna Uganda. Na ne product jatunda yeyo ya Made in Uganda. Wade yaluise Made in Africa. Era Uganda is part of Africa. Kati Times Square eno, ngo mazoku meetinga standard izo na ezo genda ko. Okulangira ko. Sigamba ndino. Kati final channel ku standard yeyo ndoza mwalaba awadi weyaja. Ndiku standard eranga ku Times Square. Nekati, okulangira ku Times Square eno, chiri wakati w'enkumi tano, ne mitwalo etano, eja dola olunaku. Kisinzira kikyolanga, na buwanvu ki obwakalangoko. Kitegeeza omwezi, ze miliyoni satu eza dola, eze kutebwe du. Tetumanyi abali e New York, musobolo genda ku Times Square, ne mutu nao ne mutu bulira. Akalango kati aliwo, nencha kanaba wo, obaka olunaku lumu. Maji, katinga company ziranga zisa sulo ye wiki, enaku, esawa. Na ye, kachonache chiri, that is a success for Eddie Kenzo. Muche unyanyo, Eddie Kenzo wano e Uganda. Banji, ayimba ne muzalawa. E nyimba anga sango, ne mutazikuba. Nene mula banga tomu sadya, sente zako la mnyimbezu. Mubutufu ya kataleka wano ya kata. Nada kataleka abazungu atunda mu Afrika yonna. Gwejolwa niranti kangende ku final channel, ngende kugundi bankube omusajja atunda mu Afrika, atunda munsi yonna. Kitegeeza, munsi yonna ne wajayo 1% yensi yonna. Gwatunde Uganda kobenga goli na hit. Toli yenkanya kyali na because akataleke kanene nnyo. Tubadde tulina okubawa amawulire gano. Olwensonga, ne bamuunya boys bafuse bamuunya boys. Kubanga simanyi oba Uganda kyagisanze nga teyina gulire oba kyagisanze nga abantu bakowu waliwo akayimba abantu bakowu nare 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 bakowu bakowu tibakowu kati simanyi kubanga Alex Mukuru abantu basoka ne bamuleterako obusungu ovumoti abana abatonti bawunya wowe wowe wowe. Tulowoza anti nno, bamuvumye mu penge penge wani awo lunaku lumuki wendi. Bawunya, okujako egulire ine lya Eddie Kenzo lyenkoze, nti nno agenze ku Times Square, Billboard. Naye bawunya, ebadde efuuse bawunya. Babeera mu bbaala, babeera ku kulonchi ya Eddie Kenzo ya Made in Africa yenyini baaliyo. Bagenze olunaku olwaleero, ewa Ibra Buwembo, ne bayiga okuzina. Nava gure na ye abiyingiddemu abataddemu kalanchi KFC etuse ku stand still kwegamba abana bano babayita the Rio Dance Crew. Si bawunya, just bawunya nkiteeka mu brackets.
Kyombu tufu amauli legaba dege esibide kubana wano the real dance crew na Alex Mukuru. So mbade ni doku chusa amuko mbawe kasavo kanyama. Kale katugene necho abawagira Eddie Kenzo alubamu tebajironchi inga kujiteka kubirubo. Yaso jiteka kubirubo tebajitele deyo wali abazungu na batalimu Uganda. Gwole wane Uganda kena ku YouTube channel ya Eddie Kenzo. Genda ku platform hizo neza Eddie Kenzo, downloading nyimba ziplaying ozitegere ombulire luimba cholu singa okukolera. Olimbo lutaka sinzo okunkolera ku album eyo ye weekend yataddemu mwalawo oyo. Ye weekend lwankoledde nnyo. Ngebyo byonna bikyagenda maso omanyi Dokita Muza yafuse celebrity. Si celebrity omusawo akoze operation eza akabi nayogerwa ako. Kana alabikira yakoze ya akabi. Ali ku operation Rema. Amutama atemo ufififi Rema wati obwalavu buno watermeloni uno buchi waluwa mwande ya jao na gamba gundi ya omanga watermeloni omuli atenga waleta na mazi niyo mwano yo mwana kwe enjano njato malirisa story no tugende wa minister otuhuli nekubuomi wa watermeloni ojirianga kwekuwa na mazi katino engoye engoye simanyi Eddie Kenzo yakolanga zibafi deza Rema ngazalu nakulumu agenda ko ku street nibagabe aba street kid mere bichye byo bityo ngerao biraba bizimba na mtu ala ko munimiro abana batandiko kwate bifananye bagata Eddie Kenzo bagata Rema Rema Dubai Rema masaka munimiro wa Eddie Kenzo bido sibya rwasana nabatanzi kati ekiri wo dokita yamba do butenji ne baleta ne Eddie Kenzo ndoza mubulaba. We muna manja che muna ampa. Mumbuli de chie chigenda mba. So it is the final channel B in the no. Na yebu mbiba nyuma. Hira kwa. Kandokita. Kandokita. Kajake ete gese. Oh, whatever. Kakuza. Oh, njini lorwerore njini Photoshop. Alu miradala. Sila waka kumusajia ya gala Photoshop. Nga dokita amuza. Na ye ya jama zeko. Ya manya antikate industry ya ingi demu. Ya competitioni kati lumbu yao wajira na gamba eyo diversioni bali kusponsored getaway vacation getaway eri sponsored by government inti Rema abakoteka ko diversioni nayo balumbu yebintu abijjo mu diversioni tejja kugwa paka nga president Museveni alayide murema yagenda okujja kuba na struggle bonna ebizibu byonna babiveeko badde ku Rema lumbu yejebale. It is the final channel being the no amount.
Yes.